era mu kiseera ekyo yali akyabuuza omukadde oli nabbi kwe kumugamba naye olugoye runo omanyi mu yeekaalu mwalingamu ejjigi olugoye olwawula eri ewatukuvu naye n'abantu gye batuula kati omukadde we yalaba ejjigi nga waliwo awayulise n'agamba naye omwana ono lwaki tetumuwa okutunganga awantu awayulise bubeere buvunaanyizibwa bwe tumuwe buza atunge nga kyatunze tuteeke wali awayulise nga mbiraba era ne bamuwa ewuzi ez'enjawulo mwe mwali newuzi eya kala eya scarlet ebanga red naye nga si red nnyo eringa red ow'amazzi eringa omusaayi aha bamuwa ne kala eyo era ebamuwa kala eyo Mary ne bamuwa ewuzi ezo nga mwana muto ne batandika omuyigiriza ng'okutunga nga kaana katoka wala nga nkalaba ng'akula ng'atunga kyeyatunganga luli olugoye aweeruse nga bateekawo ekyo babikewo kakati Mary we yakula yali aweze emyaka 15 ku yeekaalu kabona aweereza ku yeekaalu n'agamba bannange omwana ono nga waweze emyaka 15 twagala tufune ku bantu abajja ku yeekaalu okusaba be tumanyi nti baweereza ba Mukama tufuneyo omu atwale omwana ono Mary akulire wake ewuwe kwegamba bw'owaleeta ng'omuntu abeere ku yeekaalu ng'omuwaddeyo omwana abeere ku yeekaalu bwe yawezanga emyaka 15 nga banoonyayo omuntu omu ku bajja abasabira awo be bamanyi ne bamumuwa akulire mu maka ge ng'omwana we eyo lye lyali etteeka gye bagoberera mu kiseera ekyo lwaki tebaamuddiza bazadde be omuzadde aba yamuwaayo aweereze Mukama era ye we yamuwaayo teyaddangayo n'agoberera ye aba amuwaddeyo aweereze Mukama akole emirimu gya yeekaalu badde manyi we yawezanga emyaka 15 bazadde baabanga bakyaliwo ng'oddawo abazadde kakati Mary ne bakola enteekateeka bayite abantu aku yeekaalu balondemu ani anaatwala Mary kati mu bantu bayita abangi nalaba olukuŋŋaana abantu abangi kuba baatumanga abamawulire ne bagenda ku byalo ne boogera nga bawamawulire baawoganiranga waggulu ku byalo nga balina n'endogoyi nga batambulirako nga boogera kati nga bategeeza abantu olunaku lwe banaakuŋŋaana bajje Katonda alina kyabagamba kati mwaba abantu abajja mwe mwalina omusajja Mukama gwe yandaga n'aŋŋamba oye Joseph yali musajja mukulu ng'alina ekirevu bwe kiti era Mukama n'aŋŋamba Joseph ali mu myaka 7 ekiseera ekyo Mary ng'alina 15 n'aŋŋamba oye Joseph kakati Joseph we yajja ne batandika okuba akalulu balabe ani anaatwala Mary ng'omwana we era we bajja ne bakuŋŋaana waliwo omukyalo oyo nga nabbi ng'ate omukyalo oyo muzibe ebyo n'aŋŋambira babwe nti omukyalo oyo n'abagamba bonna bawanika emikono basabe Katonda ajja kubaddamu balabe ani Katonda gw'alonze atwale Mary mu maka ga kulenga omwana we kubanga kyatwalibwanga nti kintu kikulu nnyo era kya muwendo okuwa omuntu akulidde ku yeekaalu omutwala mu famire yo abe omu ku baana bo kyali nga kintu kya muwendo nnyo kakati olunaku olwasooka Katonda tiyabaddamu yali mumu abo abantu yajja era bwe baamala okusaba ne boogera kabona kuba kabona yawuliriza ng'oli nabbi muzibe kye yayogeranga yamugambanga bagambe baddeyo bakomewo enkya Katonda tanaatuddamu ne bagenda n'olunaku oladdako ne bakomawo lwe baakomawo ne basaba nabbi n'abagamba era Katonda tanaatuwa kabonero muddeyo naye buli lwe baddangayo abaakomangawo baali batono abantu nga bagamba ebintu bya Katonda tetubitegeera omwana wuuyo waali baalironze bulonzi muntu omu ne bamuwa bangi tebaakomangawo nga balina okuwakana bangi nnyo nga bongera okukendeera naye Joseph yaddangayo kati ku lunaku olwokusatu baali basaba akanyonyi ne kajja n'enkalaba nkajja awali Joseph bwe kasooka ne kajja baali bazibiridde nga basaba ne kajja ne kamugwako weekati naye kabona ye yakalaba nga bo batunudde eno kabona ye abatunulidde nga basaba ye yali abatunulidde bo nga bamutunulidde n'akalaba ne bamala okusaba ne bawummulamu ne balya emmere kabona n'agenda awali nabbi oli omukyala n'amugana naye twadde tusaba walo kyesaategedde akanyonyi kazze ku muntu omu ne kamugwako ono munabbi omukazi omuzibe n'abuuza kabona omuntu oyo y'ani kabona n'amugamba ye Yozefu baali bamumanyi nnyo kuba Yozefu yali mubazzi
Naye ebintu byakolanga byali birungi nnyo nti ne mu lubiri lwa Kabaka baatumyanga bintu kuva wa Joseph. Era Joseph yalinga kwegamba yali ng'abantu baleeta abaana baabwe bagende ewe bayige okubajja. Era abantu bonna we yali abeera baali bakimanyi nti Joseph ava mu lunyiriri Katonda lwe yalonda. Ekyo baali bakimanyi. Era kuba Mukama yayendagako nti ne maaso waliwo ono Yokaana eyali mukwano nnyo gwa Yesu. Naye nalabako bazadde be baamuleeta ewa Yosefu ayige okubajja. Era yakula nnyo ne Yesu. Oyo Yokaana yali mukwano gwe. So kati omukadde ono n'abuuza akanyonyi kagudde kwani? Kabona n'amugamba kuba mukadde yali muzibe. Kabona n'amugamba akanyonyi kagudde ku Yosefu. Ne basirika ne bagala tujja kuddamu kutusaba. We baddamu ne basaba era akanyonyi kaakomawo. Kuba baasabanga ne bawummulamu. Omukadde n'agala tujja katujja kuddamu tusabe ekiro. Ekiro beewuunya era akanyonyi kajja obudde bw'ekiro ne kamugwako ne kabuuka ne kagenda. Omukadde n'abaga we baagamba omukadde oli muzibe n'abagamba okusaba kuwedde Katonda atulaze akabonero. Kakati omukadde oyo n'agamba bamuyitire omuntu oyo eyaguddeko akanyonyi kuba yali muzibe. Ne bayita Joseph n'ajja n'ayogerako naye. Omukadde n'agamba Joseph nti Katonda atulaze akabonero alonze gwe kubanga akanyonyi kakuguddeko. Bwe bajja ne kabona n'akinyonyola abalala baliwo abasaba nga banoonya Katonda abawe akabonero. Ne wabeerawo oluyombo olw'amaanyi ne bawogganira waggulu bagamba tewali bino tetugenda bikkiriza. Olwo Mukama ambuulira naye nange mbiraba wali. Era mu kiseera kino kati we nkugambira yali ambuulira ne kati emmwa gye yali nga siraba we gyeggula naye nga ntegera ng'olugendo byabanyumya ebigenda mu maaso mbiwulira mbiraba naye ng'emimwa gye ndaba tegitambula naye nga mmanyi ali mukungamba kino era nga mbitegeera. Kati ne bakaana nnyo abalala ne bakwata ne Joseph ne bamusikasika weba nabalaba nga bamusikasika. Joseph n'abagamba nze omwana sigenda mutwala kamuleke mumutwale. Omukyalo ono muzibe n'agamba Joseph yali agenda n'abagamba Joseph komawo. N'abagamba bamukaayana oba temukkiriza okuva edda nedda Katonda yaleetanga obubaka era abantu baabuwakanyanga. Joseph n'agamba oba bawakana nga nze Katonda sigwalonze katubireke. Lwaki tugwena mu bintu ebyokukaayana? Nabbi omukyala n'ayogerera waggulu yali muzibe ye nga talaba nga awulira bulizi na kuyomba naye nga tabalaba. N'ayogerera waggulu n'agamba Joseph togeza n'ova wano nga gwe Katonda gwalonze otwale omwana ono ewuwo akulire wamu n'abaana bo. Joseph yalina abaana abakulu ddala abasinga Meeri. Kye mbadde ngenda okubuuza nti yalinayo ku baana? Yalinayo abaana era nalaba abaana basatu. Omu ku bo baali bamuyita Joseph nga mulenzi nga y'omu ku bakulu. Kakati era onnabbi oyo omukyala n'ayogerera waggulu kuba yali muzibe nga talaba ng'olusi yayogera ng'atunudde ate nga ba Joseph bali eno. N'ayogera waggulu n'agamba Joseph togeza n'ova wano n'agamba Joseph bw'ova wano jjukira Kora ne Habira Katonda yabagambe ekyokkola nejjukira bwe baagaana ekyabatuukako. Joseph tokkiriza ekyo Katonda kyakoze Katonda yagala kuyisaamu omulimu gwe. Omukazi n'ayogerera waggulu nnyo oyo nnabbi. Joseph n'asirika bw'ati nene ne kiyingira mu mutima gwe. Mukama yanteekamu okumanya kiyingidde mu mutima gwe era Joseph ategedde Katonda alina kyamugamba. Joseph n'asirika bali baatambulanga omuomu abakaayana ne bagenda nga bagaba ebintu bya Katonda tebakkiriziganya nabyo. Bali beekobaanye ne balonda Joseph. Bwe baamala okugenda Joseph ye n'asigalawo kati ng'aliwo yekka naye nga kwegamba abantu babadde banyiivu nnyo nga bagamba waliwo nga balaba tebakoze mazima. Nga balaba oli omukadde yasazeewo olonze Joseph naye nga bo bagamba sikabonero kuva eri Katonda. Bwe baamala okugenda omukadde ono nabbi n'ayita Joseph ne kabona. Kabona ye n'agamba nabbi agambye nti Katonda alonze Joseph. Ne kabona n'agamba abantu baleme mumuteekako musango na maaso gaabwe. Talina musango naye awuliriza nabbi by'ayogedde. Era n'abagamba nze sirina musango kuba abamu baagambanga n'ebyokusaba tebagenda kukomawo kuba ebintu byakusaliriza tebalimu bya Katonda. Bo baali balindakawo ddoboozi oba kuva eri Katonda lyogere. Naye akanyonyi ke kajja ne kamugwako emirundi esatu. Naye kati bo tebaakalaba oba bo baali bazibirizza? Anti jjukira baali basaba naye si bangi abaakalaba naye nze kye nalaba kabona namulaba ng'akalaba. Nedda ng'amba gwe okusinza ku kye walaba. Bano abalala baali basaba kuba kabona ye yakalaba tebaakalaba yali ayimiridde abangi tebaakalaba kuba teyali mu maaso
abangi tebakalaba kajjanga ne kamugwako nenzi nakalaba ne kajja ne kamwimirako ne kagenda ale Joseph yali azibiridde nga nokalaba takalaba nga asaba ayimiriranga ku ki mutwe kayimira ku mutwe kayimira olaba ne kiro kajja ne kamwimirako ne kagenda ku mutwe soka kati omukyalo oyo nabbi muzibe naita Joseph namugamba Katonda akulonzo otwale meri era omukadde oyo n'agamba nze kati newenva mu bulamu bw'ensi ogwanga omulimu guwedde kuba Katonda yansuubiza nti ndiraba kukununula nga kuzze ngaffe bwe tulinda revival yamugamba era ekyo kyali ky'amaanyi nnyo ku mulembe gwabwe era omukadde oyo yabagamba basanyuke bajaguze ku mulembe gwabwe Katonda akoze okununula okwo nze yandaga mukama nga bakuyita kununula Joseph n'akitegeera mu ye nti Katonda amulonze atwale Mary akulire wamu ne famire ye ng'omu ku baana be era kati kye bakola ne bakwasa Joseph Mary era Mary ne bamugamba okuva olwaleero gano ge maka gye bakusindika gy'ojja okubeeranga ne ojja kuvangayo ojja ku yeekaalu okole emirimu gya yeekaalu omaloddeyo Mary yali muwala musirise nnyo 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 yabeeranga yekka ebiseera ebisinga nga ali mu kutunga era yagenda n'ebintu bye newuzi byatungisa ne bamuteera mu nsawo nga muwala myaka 15 nga musirise nnyo era ne bamukwasa Joseph yali azze ne donke yali azze ne donke nga luna bamuwerekeddeko ne batuuzaako Mary ne bagenda paka ewuwe era Joseph yali musanyufu nnyo omukwasa omwana ajja akulire ng'omu ku baana be mu famire ye kakati Joseph bwe yamutwala ewuwe waka nendaba Joseph ng'amwanjula eri famire ye yalina abaana bakulu ddala basinga Mary n'abanjula era we yamwanjula nendaba nga Mary bamuwa ekisenge kyewaasula w'abeera kati mukama n'andaga Mary olunaku lumu yali agenze kuleeta mazzi ku luzzi ng'era yali akutte ekyasenesa amazzi naye ng'alina newuuzi ze z'atungisa yali ali ku luzzi akutamye asena n'awulira eddoboozi emabega we nga limuyita erinnya lye nti Mary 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 yatunula emabega nga talina gw'alaba yasula byasenesa amazzi newuuzi Mary nemulaba n'adduka emisinde oluzzi lwali mukakoko nga oba ovaayo olina w'olinnyamu bw'oti nemulaba ng'alinnya n'adduka n'addayo waka nga alese ewuzi ne byadasenesa amazzi Mary we yatuuka ewaka talina gwe yabuulirako n'asirika naye n'atandika okutya ku luzzi olulala n'addayo n'asena bulungi amazzi teri kyabo naye Mary n'atandika okutya ku luzzi era olulala yali agenzera ku luzzi n'awulira eddoboozi ero nga limuyita Mary Mary n'alaba emabega nga teri muntu era Mary yadduka yali mwana muto myaka 10 yadduka ng'atidde nnyo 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 era ajjanga ku luzzi ng'amaga amaga bw'ati ng'atunula eno n'eno nga yeebuuza waki ekimuyita kati guno mulundi gwali gwakusatu ku luno eddoboozi lyamuyita Mary teyadduka yasigalawo ng'atidde naye yasigala ng'akutte bw'ati kyasenesa amazzi n'asirika bw'ati bwe yasirika n'alyoka alaba ekitangaala nga kimuva emabega ye ng'atunudde eno mu luzzi naye ng'alaba ekitangaala kikubyemu kiva eno kimuyitako wa n'amanya emabega ewali ekitangaala n'awulira eddoboozi nga lyeyanjula nti nze Gabriel mukama antumye okuleeta obubaka era Mary nendaba mu mutima gwe nga akkiriziganya ne Gabriel kyagambye naye ng'atidde nnyo ne mutima olw'okuba yali nga waakuyeekaalu nga yawulirako Katonda ayogeranga ne bannabbi Mary mu mutima gwe n'akkiriza Katonda amuwa obubaka era Gabriel n'ayogera n'agamba nti ogenda kufuna olubuto era gw'onaazaala yagenda okununula ensi eno okuva mu kibi Mary awo n'atunudde eno ku mazzi tatunudde eno ne mulaba Mary mukama n'andaga nti Mary mu mutima gwe ali mu kwebuuza kinaasoboka kitya mu mutima gwe ye malayika yakimanya era n'amuddamu n'amugaa guno ogenda kubeera mulimu gwa Mwoyo Mutukuvu malayika n'abulawo Mary yagenda okola ekitangaala takyakiraba kwe kukyuka atunula emabega nga teri kiriwo naye Mary wadde yali tatunudde mabega olinga kitangaala mukama yali andaga mu mutima gwe Katonda yali ataddemu ekifaananyi ekya bingi y'ekitangaala Mary yamanya eyali ayogera naye yalinga kitangaala nga kitangaala naye ng'osobola okola nti ono omuntu osobola okola amagulu n'emikono naye nga kitangaala Mary we yaddayo ewaka tewali gwe yabuulirako wadde Joseph wadde abaana ba Joseph Mary n'abeeranga musirise ng'atunga ng'atunga wabula mukama n'andaga ewaayita ebbanga olubuto ne lutandika okuvaayo lwa Mary nga lutandika okujja ng'era omuntu ali olubuto Mary kye yakola n'agaana ng'ogenda ku luzzi kati yasiibanga mu nnyumba nga mukama n'andaga yatandika ng'okwambala engoye nnyingi ng'akweka olubuto n'atandika okwambala engoye nnyingi ng'akweka olubuto nga tayagala kuva mu nnyumba nga musirifu kakati ekiseera kyatuuka abaana ba Joseph ne batandika okuwanga kwegamba okuwanga
nga boogera bo nabo nga bagamba ne Mary alabika ali lubuto nga banyumya bo nabo nga tebagamba Mary ne batuuka ne Joseph n'akiraba ng'alaba Mary abeera nnyo mu nyumba ayambala engoye nnyingi ne balaba nga Mary ddala alabika akweka lubuto. Ekintu kino kyanyiiza nnyo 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 Joseph, kyamunyiiza nnyo nnyo kwegamba yawulira ennaku Mukama yandaga nga Joseph ng'abuliddwa otulo nga yeebuuza ensonga eno agenda kukola atya banaagamba omwana yamulemye okuuma kyamutawaanya ne kimutawaanya ne kimutawaanya n'agamba bankole ntya. Kakati Joseph yali ayina enteekateeka ey'okujja Mary wano we bamumanyi nti baamuwa ku yeekaalu abeeko gy'amutwala wala nnyo abantu gye batamanyi nti baamuwa ku yeekaalu ng'alaba agenda kuswala eri kabona eri nabbi amutunuulira atya yamukwasa omwana omwana ng'ali bulungi leka ti omwana asobye abinyonnyola atya Mary naye yakiraba nti bamulabye ali lubuto kyokka Mary talina gwe yagamba yatandikanga okubeera mu nnyumba ye n'atandika kaaba mu kisenge kye Mary ng'abeera akaaba n'atandika obutalya Mary ng'akaaba. Mu kiseera kino waaliyo olukuŋŋaana ku yeekaalu naye mu lukuŋŋaana ku yeekaalu Joseph gwe baali bamanyi mbu ajja mu nkuŋŋaana za ku yeekaalu ku luno Joseph teyajja. Kabona n'asindika abantu babiri nabalaba ne bagenda bano be baali batwala amawulire ku yeekaalu nga be batuma be baba ayina amawulire gonna ne bagenda wa Joseph balabe lwaki Joseph teyazze mu lukuŋŋaana. Bwe baatuuka amaaso gaabwe gaatuukira ku Mary mu luggya ne bamulaba Mary ng'ali lubuto. Tebalinda na kulaba Joseph badduka misinde ne baddayo ku yeekaalu ne bamugamba omanyi kye tusanze Mary ali lubuto omwana omuto. Kabona ne bimusobera n'agambako nabbi Mary ali lubuto kabona bonna ne bibasobera ne bagamba n'ekisoboka kitya ne batya abantu b'ekyalo amawulire ne gatandika okutambula nti Mary ali lubuto ne gatuuka ne ku Joseph. Joseph gye yali neyeralikira naga ngenda kukola ntya Joseph n'atya nga takyagala genda ku yeekaalu bagenda bimubuuza. Kakati ku kiro ekyo ng'ebigambo bitambula Mukama n'andaga Gabriel era yayogera ne Mary ne mulaba n'ajja nga Joseph yeebase n'amukwatako bw'ati wano ku mutwe. Bwe yamukwatako Joseph essaawa eyo n'afuna ekirooto Katonda n'atandika omugamba teweeraliikirira Mary ali lubuto mulimu gwa Mwoyo Mutukuvu era omwana oyo n'amuwa erinnya ery'omutuma Jesus. Mu kirooto ekyo omukulu Joseph atandise okubyebuuza ng'omuntu yenna ne kati mu buno obulamu bwa bulijjo kawalako kajja ne kagamba kali lubuto myaka kumi ne kakyemmanyi rafule emyaka nga 16-17 okusinziira oba yava eri ku kereziya 15 sisuubira nti yali atuuse 18 so yali awo 16 yes. Musajja watu yeekyanza agabampa omwana mwana ng'ali bulungi kate waliwo n'ababiguddemu batambuza amawulire tukomye walinga yeebase mu kwebakaawo tugambye malayika gy'amukwatako ki ekiddirira. Mukama andaga Gabriel Gabriel ajja malayika wa Mukama Mukama andaga Gabriel ajja Joseph yeebase Gabriel n'ajja n'amukwatako watu ku mutwe yali amuleetedde bubaka bwe yamukwatako watu ku mutwe Mukama n'andaga nga Joseph ali mukulira obubaka ye Joseph yamanya mbu alose bulosi naye nze nalaba Gabriel ng'amukuteeka ku mutwe ng'amuyisaamu obubaka mu buliwo n'alota Mukama ng'amugamba nti teweeraliikirira Mary kuleeta kubeera lubuto era mu kirooto ekyo Katonda we yaweera Joseph erinnya Jesus lyaba atuma omwana oyo era Joseph we yafuna ekirooto ekyo ku makya we yazuukuka naye teyasooka kubuulirako Mary wadde abaana be naye supiidi gye yaliko okulaba engeri gy'amalawo ebizibu ebyo yakendeera n'amanya Katonda ayinza okuba ali mu kino. Joseph teyasooka kikkirizawo ekirooto mu kya Katonda nagoba kwegamba yasooka n'alowooza oba ndowooza ye ekirooto ne kikomawo ogwokubiri olunaku olwaddako era nga kye kimu nakiraba n'ogwokusatu ogwokusatu bwe kyakomawo Joseph yakeera bukeezi n'agenda n'akuba oluggi olwa Mary n'amugamba Katonda nga bwe yayogeranga ne bajjajjaffe Katonda ayogedde nange n'amugamba era Katonda ng'ambye nti ali mu lubuto wa Mwoyo owa Katonda era ampadde n'erinnya tumutume erinnya Jesus nga Joseph musanyufu omuntu eyali yeeraliikira nga musanyufu olwo Mary naye lwamubuulira ebyali ku luzzi
Mary nambulira ebyali ku luzzi, malayika nga bwe yayogera naye. Kati Joseph n'agamba Mary, lwaki tewambulira? Nze bulijjo neeraliikiranga nti de nga ngamba omwana gwe bampa omwana omuto waati agenda kubeera atya nga yayonoonese. Amawulire gaatambudde dda. Mary ng'akaaba n'abuulira Joseph ebyaliwo ku luzzi, eddoboozi lyamuyitanga n'adduka. Paka we yawuliriza eddoboozi, malayika n'amweyanjulira nti nze Gabriel. Mary yatya kubanga kyali si kya bulijjo malayika okukyalira omuntu. Era Mary yamanya tebajja kukkiriza. Era Joseph yamala kufuna kirooto n'alyoka agabulira ne Mary n'amubuulira. Kati nno Joseph kwe kusanyuka n'agamba abaana be, ku mulembe gwaffe guno Katonda ayogedde naffe. Era ne basanyuka ne bakola engeri y'okufumba okw'enjawulo ewaka, ne balya nga basanyufu ne beebaza Katonda, ne Mary okwerayikira ku yalimu ne kukendeera. Mary n'agamba kati Katonda akakasizza ekyo, ndi musanyufu. Era Mary neyebaza Katonda olw'okuddamu essaala ye, kuba Mary yali yeeraliikirira. Era Mary yali atandise n'okusaba nga ga Katonda, nzija mu bulamu buno ngenda kuswala ntya, ngenda byogera ntya, ng'alaba abantu batandise obyogera ku kyalo, nga Mary yeekweka mu nnyumba nga takyafuluma mu kisenge kye. Ng'alaba muto ate Mary engeri gye yali agala Katonda, ng'alaba kuswala kw'amaanyi nnyo kuba ali lubuto mu kyalo wattu, nga talabangana ku musajja. Kakati bali abaali bazze waka wa Yosefu ne bamulaba nga teyazze mu lukuŋŋaana, ne balaba Mary ng'ali lubuto, baatwala amawulire ku yeekaalu ne babuulira n'ab'ekyalo. Kati ab'ekyalo baali bazze batandise okuŋŋaana ku nnyumba ya Yosefu nga kye baagala, baagala kulaba Mary ddala ali lubuto. Mary neyeggalira mu kisenge kye bwe yabalaba nga batandise okujja. Ne bakuŋŋaana ne bagamba baagala kulaba Mary oba ali lubuto, kubanga jjukira Katonda we yabalaga akabonero nti alonze Joseph, bangi baakaayana ne bayomba. Kati nga bali mu kugamba waba Mary ali lubuto, kitegeeza oli nabbi yakola ensobi n'asaliriza n'agamba Katonda alonze Joseph ng'ate yalonda mulala. Kati bo ne baakaayana nnyo ne bagamba, mulaba ebintu bya Katonda wammwe, wano nabbi yatugamba Katonda alonze Joseph, Joseph alemeredde okulabirira omwana, Mary ali lubuto, nga bye boogera, nga bakambwe nnyo, ng'ate basanyufu bagamba Mary kaswale ne Joseph. Noli nabbi ne kabona, era ne bagamba singa kizuuka baagala ne yeekaalu bagisuule wansi bagikoone egwe. Kubanga bali bakiyaaye, ebo baali bakitwala nti byakiyaaye. Yesu mwamwogeza nga tayogedde. Aha, nga bw'olaba ennaku zino bw'oyogera ebya Katonda abantu bagamba nti si bituufu. Naye waali abantu abaagala ennyo Katonda, bo bajjanga bawulirize naye nedda, bagamba bya bulimba naye bagamba ki? Kakati abantu we baakuŋŋaana ku nnyumba ya Joseph, abantu ne bagamba tubakuba amayinja, omwana omuto myaka 16 15 afuna atyo olubuto, tubakuba amayinja bafe. Ab'ekyalo ne basalawo we batyo, ate baali bangi nnyo ne basalawo ekyo. Kakati amawulire gatuuka ku yeekaalu eri kabona ne nabbi nti abantu b'ekyalo bakuŋŋaanya eri ennyumba ya Joseph, baagala bakuba amayinja. Mary n'atandika okukaaba ne Joseph mwennyini, ng'abantu bagenda batta, ngabo abantu baali bakuŋŋaanye, ngawo n'alaba ku mulembe gwaffe guno abantu we bakuŋŋaana nga bakuba omubbi, abantu bali ow'ejjinja ow'ekiggo, nga Joseph ne Mary abaana ba Joseph babagalidde mu nnyumba, bagambye tusooke tuyite kabona ave ku yeekaalu ajje yabyogere n'abantu. Ebyo byonna nga bigenda maaso, nze ŋŋambira babwe nti nga Mukama waffe ambuulira, naye ŋŋambira abo ebigenda maaso. Kakati kabona ne bamuleeta mangu ku misinde, najja n'atuuka akakanya abantu. Kabona n'agamba abantu bannange, nange kennyini ekigenda maaso sikimanyi, mpuliranga mwemulira ebigambo, naye mutuwa akadde kanjogere ne Joseph ne Mary, nkomewo mbaddire mbawa amawulire. Bwe mbabanga ddala Mary yalemeddwa, nze sijja gaana kyemugamba abantu. Oba Joseph yalemeddwa okulabirira omwana, oba Mary yalemeddwa okutambuliramu ebyo Katonda byamugamba. Ye kabona n'agamba omwana baamuwa Joseph nga wampisa, ng'era yeeyisa bulungi, ng'era muntu akola bya Katonda. Era kabona n'agamba sirowooza nga Mary nga wemumanyi ayinza okukola ekyo kyemugamba, kuba yali tannamulabako nga Mary ali mu nnyumba. Ne baggula oluggi kabona n'ayingira mu nnyumba ayogere ne Joseph ne Mary. Ne ndaba Mukama n'andaga, Mary n'annyonnyola kabona ebyali ku luzzi malayika yamulabikira. Joseph n'annyonnyola kabona ekirooto kye yafunye, era bamuwadde n'erinnya Jesus lyagenda okutuuma omwana. Kabona teyabikkiriza, yabagamba kati obuzibu bwe tuyina abantu baagala kubatta, omwana omuto wali mu mulabira yafunye olubuto.
Kabona yabigaana. Kabona yabigaana yabagamba nze ne wembikiriza abantu bagenda batta. Ne mukama yandaga kabona yali mutima gwe tabikiriza. Kabona natumya baleta oli nabbi muzibe. Baogerebo na munsongezo. Kubanga abantu bali bagamba kimutu gulira oluji tumukube amayinja afe. Alaze ekyokulabirako kibi eri abaana abaffe abato. Bwe tutajjawo kizibu kino abantu bwe batebagenda okweyisanga ku kyalo nga lutalo lw'amaanyi nga Mary ali mu kaaba ne Joseph naye nalaba omusajja w'ekirevu ng'ali mu kaaba nga bimutabuseeko nga bambi bibasobedde nga basaba ne bagenda ne baleeta nabbi omukyala ne ndaba nga bamukute ku mukono bamuyisa mu bantu bamuyingize mu nnyumba batule mu nsonga ezo Mary Joseph kabona ne nabbi oyo omukyala eyali muzibe. Mary nannyonnyola nabbi omukyala ebyali ku luzzi byonna nga malayika we yamugamba. Ne Joseph n'amugamba nze nafuna ekirooto emirundi esatu. Mukama ng'angamba Mary okubeera olubuto seeraliikirira mulimu gwa mwoyo wa Mukama era yamuwadde n'erinnya Jesus gy'agenda okutuuma omwana. Era Joseph n'amugamba ye mumativu nnyo munda mu ye nti Katonda yayogeranga ne bajjajjaabe Dawudi n'abalala yayogedde naye. Ne Mary n'agamba oba bamukubo baba mutta ye mukakafu Katonda yayogedde naye kyonna kye bakola ye mumativu okugumira. Era mu ddakiika ezo Mukama yandaga Mary omwana omuto myaka ng'ali 16 awe wati yayogeza obuvumu obw'amaanyi n'agamba nabbi oba banzita kabanzite naye nze simanyi musajja yenna era kino kya Mwoyo Mutukuvu oba banzita banzite naye nze kye mbagambye ge mazima. Nabbi n'abagamba bw'abanga Katonda yayogedde kaibe ku nsi kawobere mu ggulu teri agenda kulemesa mulimu guno. Nabbi n'abagamba neetubawo abantu mu maaso gaabwe teri agenda kubatta kuba Katonda waba yakikoze tekisoboka kubaawo. Era nabbi n'abagamba Katonda amuwaddenga ebintu bingi ensi yagaana obikkiriza abasinga obungi. Era y'ensonga lwaki nabbi oyo yali abeera ku yeekaalu nga waasula ng'abantu bamuwakanyanga era ababikkiriza baabeeranga batono. Era kabona n'asaba afuluma abuulire ku bantu abali ebweru abalinga enjuki abalina obusungu obungi n'afuluma ebweru n'abanyonnyola ekigenda maaso mu nnyumba n'ababuulira Mary kyabagaye ne Yozefu ate abantu ne bagambira ddala oyo Yozefu alimbira ddala tekisoboka amanyi olubuto bwe lwavudde olwa Mary. Atubuulire be babeera awo ne Mary kakati abantu ne bagaana kakati ne bagamba tukolewe ti tugende ensonga tuzimalire ku yeekaalu tuve wano ku nnyumba tugende tuzimalire ku yeekaalu. Abantu ne bakkiriza era abantu ne bavaawo ne bakola ekkubo Mary ne Joseph ne bajja bewaalise ng'abasirikale ab'ekyalo ne mbalaba nga bajja bakwata Joseph ku mukono ne Mary babataase ku bantu abagala bakuba ne babakulembera mpaka ku yeekaalu. Era Mary yagenda akaaba ne Joseph ng'akaaba ne Mary ng'agamba oba kufa kaafe naye ye kyabagambye kyekyo. Era Mary n'abagamba yetalabanga ku musajja yenna ne Joseph n'abagamba Katonda yayogeranga ne bajjajjaabe Dawudi n'abala ye yayogedde naye ekirooto kyazze emirundi esatu n'erinnya Jesus ne balimuwa lye ligenda okutumibwa omwana. Mubiwulidde ebyo ne batambula ne bagenda ku yeekaalu Mary Joseph nga bali n'abasirikale ng'abantu babeetoolodde abantu abamu bakutte emiggo abalala mayinja bagenze ku yeekaalu bakimalire eyo ewaka tuvudde ka tugende ku yeekaalu otunnyonnyole bulungi olubuto lwavaawa kubanga bye yali abagambye baali tebabikkiriza. Kakati nga balina n'obusungu ku nabbi oyo omukyala eyagamba nti Katonda yabawa akabonero ng'alonze Yozefu agende atwale Mary abeere ng'omwana we. Bwe baatuuka ku yeekaalu ne bagamba bakkiriziganye kimu kuba abantu baasalo ne bagamba tebagenda kuva ku yeekaalu ku bibiri babawe Mary ne Joseph babakuba amayinja babatte bo batambule bagende kubanga ekyo kyakulabirako kibi eri abaana baabwe. Nabbi n'agamba watu dambi omukyala muzibe n'agamba tukolewe ti yeekaalu eyo yaliko ngeri ya kasozi kati nga ova ku yeekaalu waalingawo ekiko ekikkirira nga vale kati ate eri nga wali akasozi akalala nali nze nkalaba naye kasozi kali abantu tebabeerangayo nga wabeerayo ensolo ez'omu nsiko
kati leero nga gyewaliise National Park ng'ensolo ez'omunsiko zeekuŋŋaanyiza nnyo mu kifo ekyo ng'era abantu tebagendayo naye nga nazo tezijja eno wali bantu nga tezitamu eyo vale kujja eno wali bantu era eyo vale waliwo n'engeri y'amazzi nga bw'osalaga amazzi n'odda eri waliyo ensolo ezo ez'omunsiko ng'abantu tebagendayo nabbi n'abagamba mwenna mumanyi eri waliyo ensolo ezirya abantu lwaki tetukwata Mary ne Joseph tubateke kulyato tugende wansi mu kiko tubateke kulyato basale baddeeri ewali ensiko kuba bazirengera nganga zinywa amazzi endalanga za mu mazzi gonya bazirengera eri ewasemba nabbi n'abagamba tubaleke bagende eyo bwe babeerayo ne babeerayo ebbanga lya nnaku musanvu nga bakyali balamu bakomewo kubanga eyo gye baweerezanga abantu bangi basalidde ogw'okufa era ensolo zaabalyanga bonga bakutwala n'eryato ne bakuleka eri ensolo zaali zitandikirawo ku mazzi ezimu za mazzi endala zajjanga okunywa amazzi so ekyalo kyonna ne kikkiriziganya nabo ne bagamba katubasindike kuba nabbi yagamba mmwe ekifo ky'obakuba amayinja mubaleke ensolo ziri zibalye nabbi ye ng'akimanyi guno mulimu gwa Katonda ensolo tezisobola bakwatako kuba Katonda ye yali mu mulimu ogwo kale asamike gemanya gange tuline omuweleza wa Katonda Kalyango Joel ndi mulwadde lwadde in fact sirina mulwadde lwadde ndi mulwadde ddala era oba wetegereza nnyo olabanga amaanyi matonomu simanyi musujja gwansazeeko era eggulo ne gubanga gunkwata so olabawo mistake yonna oba biki kimanye nti ndi mulwadde naye mbadde nnyina okukola story eno nnyina okunyumya emboozi eno so that abantu babeera blessed amaanyi go sirina naye tugenda kutambula mpola atuline pastor tulina omuweleza wa Katonda Kalyango Samikege gange wa Fuloguti yali ku kamera tunyumya Yesu yazaalibwa atya Yesu yazaalibwa atya tuvuddeyo olubuto lwajja lutya Mariamu yajja atya okubeera ne Joseph nkimanyi olina ebibuuzo bingi naawaawo nga nange wembirina naye tugenda bimanya maaso eyo njagala omukulu avuga olugero luno paka Yesu ng'azaaliddwa siwe kiri then kati awo kye tuba tujja okukola otutuuka Yesu ng'azaaliddwa then kati tunyonyole tuyigamu ki mu sitoole eno gy'oli mu kutuwa tutuuse nga be ku kyalo beekumyemu baziyita ki beekumyemu ogutayaka babiyita batya mu Luganda beekyanze beekalakaasa bagamba Joseph alimba waino kwa waliwe kitali kituufu omwana ono okutuuka ofuna olubuto ne kabona yennyini abiwakanya so alinga abakwatiridde abantu nga beekalakaza bagala bakuba mayinja kutuuka kufa ye nabbi atalaba omukyala muzibe jukira era ne gye twatandikidde eri muzibe we yalonda Yozefu okutwala Mariya okumujja ku yeekaalu era baaliwo abaasigala nga bakunkuna bagamba nedda Katonda teyalonda mulimu okufutyanka manyo nnaku zino mukama wange we tugenda mu kalu ne tulonda oli bwe baba muwangu saba nko mu Uganda gwe bawangudde najja n'agamba bannange bampangudde kuba kufutyanka era ga babubbye kati ne bano mumbeera kwekyo bagaate kisoboka enjibwa teswa kanyonyi tekasobola kujja kutuula ku mutwe gwa Joseph nina events abo bakola ku bintu bya kutimba banonyeko bajoba web business basolo kwa bakutimbira mikolo mingi ejiri mugwanga tugenda mu mukolo gwa December mikolo jiba mingi mu somu watimbe aja kuba kukola bulungi obutagambika bwoka then echa JS Medical Hubs bo bali mukujanjaba especially nti nafuna accident enkovu zazimba akuteleza skin yo neddawo nga weyina okubeerawo nebanga ate tewalina yinza kumanya nti wafunawo kuno ku nkovu zino ezizimba zijjako ku matu ku ki byonna n'obanga oddawo malidadi sana then ez enamba endala zo ku screen zikubeko ng'ogenda kutuwa business akulaba ng'olanga naffe kubanga tukyetaaga ebintu bingi nnyo so olangako naffe kituyamba nnyo okulaba nga oba oli awo ketukkaanyizaako okaleeta twongera mu mulimu gwa Mukama ne tubanga tutambulira. Thank you.